abasobe ne banyabo abasaba mwenna n'abatuuliriza enna mwenna gye muli kwongera okubategeeza obubaka buno yenna buli omwezi abiri mu bbiri omwezi gugenda kuba gwa kutaano tugenda kubeera ku malamaga ku lusozi lwa lusinsi ku kitiko ekikulu ekyezikiriza n'ebyobuwanga lyanno awo we twaziika omusinge seriyayi kyabangi mugenda kubikulibwa omulembe omutinzi kyusansi mugenda kulaba ewatewamala musoke nenaamala namusoke abo abaavaako okubeera abakulembeze b'enzikiriza eno abatuula mu musoke mugenda kulaba emyoyo omusanvu wegisibuka mugenda okulaba ku lwazi mirinze ewali ejjaluliro we baayalulira emyoyo oba we baayalulira eriyo ettaano tugenda kulinnya tugende mu mayembe ga mbogo owatuula eddoboozi ery'okwakiwa nokaddoboozi mu mayembe ga mbogo olusozi olwo lwe twogerako owasinzira amayembe gonna agakula mu nsi eno mugenda kulinnyalinnya tugende ebuwanuka owali essanduuku y'endagaano kiwanuka gye yakola n'omutonzi ng'agibukwaza mugenda kulaba ennombe ku nnombe wansi owali enjazi owali enzizi kyenda enzizi kikumi mu bbiri ezikola obusozi ekikumi mu obubiri obukola olusozi wa lusinsi basabo ne banya kugenda kukaba olusozi bugabo tujja kutambula tutuuke mu mukkiro era kyetuba tulutuuma olunaku olwamalamaga kuyite okukuza olunaku lwe baafikira ssaabakabona ejjumba lwowaligaweza ne bakabona bonna abali mu ggwanga bakabona ab'emasaka abeggulu abaaluwa bakabona bonna abakulembera enzikiriza eno mugenda kubanga mubalaba ku lunaku olwo mugenda kulaba abantu kubanga enzikiriza eno kati eri mu mawanga 36 ate tweyongeddeko amawanga ana ge tugenda okuddamu okutuula nago amawanga ago gonna gajja kuba gazze omuli profesa Bad Holland kugira UNESCO omuli profesa wangola ndawula profesa Budaali profesa Williams bonna bagenda kujja okuva e Canada mu nsi lusi eno mu luseru w'abaddugavu mugenda kulaba enzikiriza yaffe eno tuteekateeka bulungi bwe tukowodde nno nga tukowola abo bonna abasobola okutukwatirako mu nteekateeka abaagala okumanya enzikiriza eno kubanga tusuubira abantu nga 300 abagenda okubeera ku lusozi wa lusinsi kale bazibu ne banyabo tubakowola naddala abaana bafemu abakoze ku bya midiya abakola ku by'empuliziganya ku mukutu olunaku olwo tulutegeke nga lwa nsonga abantu ku olwo bwe tuba tulonkinga enzikiriza eno wonna bakabona ne bannabona bonna naddala bakabona ba Kampala kuba kati mwe muli woofiisi enkulu entegesi y'emikolo ewajjajjaffe ejjemba Lumira Mayengo e Makindye woofiisi ntonotono naye nneno oba obuzito obwo okutuddemu saba bannakampala mwenna bwe mba mukuŋŋaanira nga enteekateeka okuteekateeka olusozi walusi bulijadi ya Kayanja watuyamba nnyo ku matikkira gali naye bulijadi yenyamba nnyo watuyambamu watupa bokisi z'amazzi watugulira ente n'otudduukirya ate n'otuyamba kusikiite kwabamaali batulemesezza oluwenu ne ku mulundi guno bulijadi yatulowooza nti kwogenda okuba omugenyi omukulu kubanga twasiima muve watukolera mu matikkira n'ebirala byonna mwenjagenda mubimanya ebiranga ku lediyo kusizi tujja kutuzaayo lukikulwa press conference bwe tunaaba tusemberedde basibo ne banyeba ensonga eyo ekubererwa ennyo naddala bannamawulire baffe okugibugisa ku mikutu wonna okubeera nga mugijjukiza ne bakabona ne bannabbona ensonga eyo eberi gyetambula katonda wabajjajja abatuulira omukisa mu bigambo ebyo.